Mutugenda kucho kugenda abantu basinga kibaita okugwa Ebakuli. Omukulembeze w'eggwanga yagezaako kitangaza. Nabagamba omumwa guno abasinga mu kukolecha gulina okukola. Use the mouth for eating. Not anything else. Aha. Nyato omukwana ebiseera ebisinga gusobola okuyitawo. Nti omuntu olusi n'agezaako okukola ekintu kye yataali koze. Oba okwongera okusanyusa munne n'ensinga bw'etambula. Naye bw'oba onaakola ekintu ky'okugenda abasinga kye bayita okugwa Ebakuli, sooka otunuulire ebintu nga bisatu oba bina. Eri omwagalwa wo, ku gwe omukyala, abakyala ate bo bakola kikolwa ki? Abaami bagwa Ebakuli naye abakyala nabo ate balina. Mpulira ffe mu lulimi olwaffe eri gye tubeera. Bagamba omukyala. Kuno nakyukamba. Kale kuno nakyukamba kutumira kazindaalo. It is the final channel, Be in the Know, ngabuli jo tubera nga tubatusa ka maulira genja ulo, tubatusa kemboze zenja ulo, ate ero olumu ne tukyala mu basponsa baffe. Naku olwaleero tuzzeemu okukyala ewa Dr.Senjobe ku Biva organic abajjanjabisa eddagala ly'obutonde natural health products ze wabeera bajjanjabisa. Onaku olwaleero tugenda kuyiga ebintu bingi eby'enjawulo naye mu ngeri emu oba endala ku ndwadde ze mba mubuuza oba ku mbeera ze mba mubuuza. Dokita, nkusaba obuuze ku batulaba ku The Final Channel. Banaffe abagoberera The Final Channel mwebale kubanga mubeera ku mukutu guno. Sebo waliwo omwami ali mu US, omulala ali Australia, ye yakava wano. Naye nga yandabira ku mukutu gwo. N'angamba omwami ogwo oba omulabye munnamusize yebale kutuweereza. Abantu bakulaba ate era naffe abantu abajja ku mikutu gyo batugoberera. Bagambole otera nnyo okuleeta emiramu egy'ensonga. Kiba kirungi kyo mwebale kutuwagira bantu. Abantu bangi batuwagira nga batulabidde ku The Final Channel. Batuwala messages ze tubawanga za nsonga. Kyova olaba bwe tujja wano tetujja ku bintu bya kusaagirira, tujja kubawa ekyo kyennyini kye tulaba nti kye kigwanidde. Biva organic and natural products ekitongole mwensinzira ffe twakuguka mu kujjanjabisa butonde. Omuli emmere, omuli emiddo, omuli ebibala. Tugamba obadde otya omulamu ng'okozesa obutonde obukwetolodde. Abantu abasinga tebamanyi nti osobola okukozesa obutonde obukwetolodde n'obeera omulamu. N'otalwala ndwadde, n'ogobera abasawo ewala. Bantu bangi babeera awo ng'ebirwadde bingi bibasumbuwa. Naye ng'ebyali muyambye byebyo ebya bulijjo naye nga yalowooza tebisobola. Olina omugamba nti owaayi. Edda bwe wabeeranga mu kyalo walwalanga omusujja baakuwanga ku kikopo ky'omululuuza. Naye oyinza okuba nti tewamanyanga omululuuza guyamba ki. Mu nnaku bbiri ng'osamba. Kyokka leero olwala omusujja n'omala wiiki. Bakuteeka ku kanula wiiki abantu babeera ku kanula aba yaakagivaako ne bamuzzaako endala na treatinga omusujja okumala omwezi mulamba. Oli emikono gyonna ne bagifumita. Olw'okuba omubiri gwo tegukyasobola kwerwanirira. Tokyayina that body defense. Omubiri gwo gwennyini gwaggwamu abasirikale abayamba okugulwanirira. Emmere gy'olya tekuyamba. Olya mmere eyongera kugusebbula. Abantu babeera nnyo ku fast foods. Zetulya chips, chicken, sausage. Ezimu ziteekebwamu preservatives ez'amaanyi ezikira ddala body cells. Ezimu ziteekebwamu ebirungo ebiflavoringa ebyongera okuwoma n'otuuka ddala ng'omubiri gwo tegukyalina kye gufuna wabula olya kuwoomerwa kwokka na kukuta naye ng'omubiri gwo gwennyini tegukoze ki teguganyoddwa. Abantu ne baba nga tebakyakozesa bibala, tebakyakozesa nvandiirwa, tebakyakozesa mmere eri organic. Waawo nali njogera ku mukutu ogumu ne njogera ku wild yam kaama. Ningamba edda abakyala baamukozesanga babuliddwa oluzaalo, abakyala balina ekizibu kya infertility abazibikidde enseke. Kaama ya
Alinga balugu. Alinga balugu na yabera mu bibira. Mm. E, na ino kumusimbo so musimba munimiro yoba mu wakamu rusuku. Mm. Na inga dagala nnyo kuba yambo kutereza hormones. Mm. Ni bantu banje kati nebo obuza bobuza abakyala bali wansi w'emyaka 3 abana abawala. Mm. No obuza na abasajja abiraba ami abali wansi w'emyaka 5 banje tebamanyika ama. Mm. Nenga mbagereza kubimu kubintu ebitu yamba. Mm. Nenga atipo ugena mu food stores, mu mawanga, malalanga, mu US, South Africa, wa. Mm. Babi jenu ni babi teka mu mikebe. Mm. Ni babi parking omuntu wajachu gule nga chiteke teke burungi. Mm. Elani wano kubivu olia soo kujene tumuguza wa LDM. Nakamba kakebe kalia kampenyeza obulumi bwemba demfu na mperiodzi. Nukubanti mba desbreeding nga burungi. Muka kola mochi nga yekama. Nga kama omukaza. Tumukaza, netumupaki nga bulungi ya mutaso wa mukozesa. Dokita, ndaba waneno body cleanser no. Kuwanga. Eno tujita himogel. Himogel. Body cleanser and powerful antioxidant. Body cleanser? Sebo. Omundu wajikozesa atya, omara kurwala, omara chi. Kuwanga kati sendero sanga wantu. Yakala kweyo njako mbili. Body cleanser chikuta kati. Abantu bangi balinda kumala kulwala baliweke bakozese emmere n'abayamba oba eddagala n'abayamba okubabbulula tolinda kulwala kati fuwa okubiva organic engeri gye tuli mu kukozesa obutonde okubujjanja bisamu n'okulungamya abantu nga tukozesa butonde tukola eddagala nga lino eriyitibwa body cleanser himogel ng'omuntu ekikulinda kulwala okufuna body cleanser oba okwe cleansinga oba okukola kye tuyita body detoxification buli lwomala akaseera wakati w'omwezi ogumu n'emyezi esatu obeera oliriddemu ebintu bingi onywereddemu ebintu bingi ebyobulabe omiriddemu eddagala lingi oluusi lisigadde mu kibumba ensigo zinafuye omusaayi tegukyatambula bulungi enfuluma yo tekyali nnungi oba weetaaga okukleansingakokko mu mubiri omubiri oguyonje ngabo okere wakano ogambo wayi bulina kwe wakatu simula nyumba bagisimula ne banyonjo ne waliwo kye tuyita geno house cleaning nti olunaku ne muke abitanda ne bisetula ne mukuba yonna bubi ne mu stimula madirisa nti ne wakwade bulina kumusimula naye wabeerawo akensuso oba mu ngeri ennyangu batugenze okuwolya jagamba nze ekyo sikikola ngawe twegezaako okwewa periodi ya diwami era eno mu lulimi abasinga lwakuba kitwala diwaming eno byonna ebikola kye tuyita body cleansing ebetta ebiwuka mu lubuto ebejja obukyafu mu mubiri eba erijuvinatinga body system ez'omubiri bujja omubiri oguddawo ne gulabika bulungi nti omuntu ayeetaaga body cleansing omwana omutaaji yeetaaga okuva ku myaka 10 okudawa gula so kozesa body cleanser omuntu yenna akuzeemu bwogenda ngo otwalako akabanga ngo mbiri gwo guyingizaamu ebintu bingi weetaaga body cleansing omuntu ali ku ddagala ery'enjawulo oli ku ddagala lya pressure oli ku ddagala lya sukaali oli ku ARVs buli lwo oliberako okumala emyezi esatu ena we cleansing emu oddemu okozesa eddagala lyo obulamu busigala nga bweyagala nga ne organs functioninga bulungi maye tetutunulako munda singa mukama yali atuwa abantu abamu si basawo ne singa omuntu okuba tochi munda organs zino zeetaaga nnyo okutereeza nti emmotoka tubanze nte nnyo ku example ku bintu ebirabikako nti omuntu asobola emmotoka nga enyirira bulungi kungu naye nga yingi nte kyasobola kugitambuza kitufu nnyo anombiri gwaffe bwe gubeera osobola omuntu ng'alabika bulungi naye nga ekibumba kinafuye kiriko amasavu mangi kigeze mu sayizi yakyo oluusi kiriko skirt tissues kati osanga n'abantu abanywa ku mwenge omuntu anywa omwenge buli kaseera bulinaku anywa omwenge oba buli wiiki anywa omwenge isaawo emyezi esatu jangu biva organic ofune himogero body cleanser eno ejja kuyamba okuzza omubiri obujja beba abantu abayitaga cleanser abakadde nze ndowooza ffenna tugyetaaga abakadde omuntu omukadde bagejaha ogenza okula mu myaka beera nga we cleansingako ko kola kye tuyita body detox obulamu bwo bujatambula bulungi dokita oli wakatambi akatambula simanyi nagambye wenaasanga omusawo ajja kunnyinnyonnyolako tetugenda kudda nnyo mulinnyaani yakakola oba ki naye abasajja ebintu by'okugwa ebbakuli bino akatambi ako kawadde katambula abantu bangi bakawaddeko opinions ez'enjawulo abamu ne bagamba obukugu mu mukwano abamu ne bagamba ogenda funa kansa w'ebimiro abamu ne bagamba obulwadde bw'onojjaeyo tobumanyi akatambi ako kati mu lulimi
olunasaya nsobola osawo njagala gwe ng'omusawo tubeera gwatuwa wake up call tube n'amaanyi agenda kati mu muzannyo ogwo gw'otusindikayo tusanyukireyo okutangaza mu wake up call otakusindika kugwa bakuli ye musajja mukulu gwayongeramu amaanyi n'osobola okutambula olugendo okumala essaawa namba kusaawa emu kitundu ng'oli mu kisaawe ate oba otambudde essaawa namba tewana budde bugwa bakuli ekitegeeza ggwe owakanyiza ddala ekikolwa ekyo kyensinga nga nsobola okutangaza ku nsonga eyo nze nvumirira abateeka ebintu ng'ebyo mu mawulire teri mawulire gabiteekamu naye social media nati social media ge mawulire nago mawulire kimu ku kitundu ku mawulire nti abantu bakozeseza social media bubi nti abamu baina abaana ate abamu bagamba abaana bange mu baana siswala abazzukulu bajja kubaawo n'abaana b'abaganda bo n'abaana b'ensi ebintu ebyo batandika okubiraba ne famire eyinza otandika obwolebwa waliwo eyakakuba embaga ensemu eyakakyala naye ensemu li bubi olw'obutambi obwafulumako kyokka ng'ate buli omu yandibadde agamba ofunye omukazi enko ate ng'olaba mukyala w'amaanyi yagezaako okwagala okuddamu okweri bulandi ng'afuuke muntu mujje naye era abantu bakomyawo ebyemabega buli lwobaako kyokola kaŋŋambe nti yeesimbyewo ku kifo kyonna bajja kujjayo mwalaba omukyala Stella Nyanzi bwe yeesimbawo kuuma NMP Kampala bagamba oyo Nalongo yeeyambula era akalulu ne bakamulyako malembe kale muganda wange oyo njagala nnyo ebintu ebyo ebimu olusa amawulire agakozesa bubi sijja mwatula linnya amawulire agakozesa bubi okugezaako okuba nga ensi agiraga ebintu byetuteetaaga kulaba newankubadde tubikola mu katini ewaka waffe buli omu abaako n'engeri gy'asanyusaamu omwagalwawe naye si buli kimu nti okiteeka mu ki mu mawulire bwe tugenda ku kyokugenda abantu abasinga kye bayita okugwa ebakuli omukulembeze w'eggwanga yagezaako kitangaaza abagamba omumwa guno abasinga mukole kyegulina okukola use the mouth for eating not anything else naye ate omukwana ebiseera ebisinga gusobola okuyitawo nti omuntu oluusi n'agezaako okukola ekintu kyeyataalikoze oba okwongera okusanyusa munne n'ensinga bw'etambula naye bw'oba onaakola ekintu ky'okugenda abasinga kye bayita okugwa ebakuli sooka otunuulira ebintu nga bisatu oba bina eri omwagalwawo ku ggwe omukyala abakyala ate bo bakola kikolwa ki abaami bagwa bakuli naye abakyala nabo ate balina mpuliraffe mu lulimi olwaffe eryo gye tubeera bagamba omukyala kunonakyokamba kale kuno nakyokamba kutumira kazindaalo nga tonatumira kazindaalo oba nga tonanula ice cream oba nga tonagwa bakuli olina okwegendereza endwadde ezimu zikwata abantu ate endwadde oluusi ezimu nzibu zakuwona abantu bangi bafunye gwe tuyita osfogel cancer kansa w'emimiro tutunuulira nti ebitundu ebyo ebimu ebyekyama oba ebyokusifu biina acidic condition oluusi etali favorable eri emimiro gyaffe nti singa obeera obikozesa nnyo eri omumwa gwo asidi oyo ayinza okutandika okukosa mucous membrane asooka okutandika okukosa leeya y'emimiro n'osanga gitandise okugenda nga ginuubuka era ndowooza abamu bwe bagenda ne beegendereza abatandika okukikozesa ekisooka kikyusa appearance y'emimwa emimwa negisongola va ku kusongola nti bw'olwanga okikozesa singa olwa acidic condition eyo ebeerawo emimwa egyo gisobola okutandika reddish emimwa emimyufu nga toli mulwadde wa bulwadde bwonna naye ng'ekyo kyokka gwe era n'oli teyeebuuza lwaki era ebitundu ebyo bibeera ne kale eyo olw'okuba nti asidi abeerayo oyo yabiwaliriza okukola ki atotandika kulondola nti guli bagamba nyinza okutambula nga buli gwenda namuntu mutumizi kaakati ekyo kisobola okulwaza kansa w'emimiro ekirala waliwo infections enkambwe nga zituyita candidiasis kandida w'omukamwa omuntu osobola okujja kandida mu bitundu ebyekyama n'omuzza mu kamwa n'atandika okuyingira mu osfogasi n'atandika okuyingira mu bisenge by'akamwa n'oba nga toggwebwako mabwa mu kamwa toggwebwako biwundu mu kamwa ekisobola okukuleetera ate okufuna endwadde endala olw'okuba akamwa ako kabeeramu amabwa
Nyo chukuru. Obuyonjo bwennyini. Nti abantu abamu bagufuula muze nti buli gw'anaasanga olw'okuba kitera nnyo okukozesebwa. Kino kikozesebwa nnyo eri abantu abatali b'amaanyi wansi. Omusajja nga wansi si mugumivu. N'agamba kunkozeseeko obukodi obulala. Nawulirako singa agamba akakodi ako k'abasajja banafu. Aha. Nti kati bw'agezaako n'atandika okukuzanyikiza n'akulimbalimbaawo osobola okumalira emikola awo. Naye ogenda ne weesanga nti omuntu oyo obuyonjo bwe singa buba si bulungi abamu baawukana ku olwo. Nze nnyinyonnyolanga mukugu sirikojja. Obukuuso nyo nange sirikojja. N'endwadde z'oyogeddeko obwo nga sirikojja. Nkuguka munakiro pase. Mbinnyonnyolanga mukugu mu ndwadde ne nkola y'omubiri. Nti abamu bakyawa bannaabo olw'ekikolwa ekyo. Oli naaba nga abadde Yesu nze n'agamba kankigezeeko gy'agenze n'asangayo embeera nga si nnungi. Abamu babeera ne kandiyasis afuna discharge. Mu kifo ky'okufuna essanyu oluusi abamu babeera nga bejjanjaba ebintu ne bigaana ng'akyalina foul smell ng'oluusi oluvaayo si lulungi. Gw'oyinza obutakitegeera naye oluusi embeera n'etabuka. Abamu oluusi bafuna upset. Upset otegeera? Omuntu asobola okufuna digestive upset. Olwa insteria. Essanyu liri okukyamuka kw'omubiri n'embeera endala omubiri ne guyitira ebintu oluusi ebitali biki. Okiraba ekyo nakyo ne kireetawo omuntu okubanga afuna that trauma nti bwe nakola ekintu ekyo kinatuukako sigenda kyerabira. N'oli yennyini gwe bakikoleddeko. So singa bakoledde mukozeseza ebitundu ebirina okukola ekyo ebyo byonna tebisobola kubaawo. Okiraba ekyo nti wabeerawo n'ekiseera nti abakyala babeera bagenda mu nsonga zaabwe buli mwezi nti omukyala oluusi omwami ayinza obutategeera nti omukyala abaami tuwaliriza nnyo abakyala abo abo baabaana abawala olw'okuba ggwe omubiri gwayagadde dda n'omugamba ne kyetwakola luli njagala tukiddemu n'agezaako okukuziyiza oluusi abamu baba bansonyi n'atakubuulya nti waayo piriyodi zange nakazivaamu ennaku bbiri. Kyotegeeza dokita omuntu waabaya akava nti omukyala bw'abaya akava mu periodi ze lunaku lumu ku nnaku bbiri wabeerawo otusaayisayo ogusigala gukyajja nti kati gw'oyinza okutuuka ekiseera gwe ng'ate omwami gwe kyoyagala kyemwakola luli n'osanga ng'ate envayironomenti eyo yeekoze eki yakyuseemu kati bw'otuuka mu mbeera eyo oba ye munno bw'atuuka n'omugamba nti bannanga ate kiyina engeri gye kikola ki gyekyembala singamu oluusi gyekireetamu omuntu okuluzinga self esteem. Kakati mu nkola ennyangu ky'ova olaba ayawula nti omuntu osobola okuddira omumwa ne gusisinkana n'omumwa oba ebitundu ebirala ne gusisinkana byokka nga tewaliiwo nkola ndala. Ekitegeezo ekikolwa ekyo abakyogerako mbu awo oboyolesezza obukugu si kituufu bulungi. Si kituufu bulungi okuggyako oli nga kyakola takimanyi naye omusajja bw'oba ddala nga kyokola okimanyi era nga weeterezezza mu mbeera z'omusajja n'osobola okutambula eddakiika za asatu, eddakiika za ana, essaawa omaze okomyewo mu lugendo ebirungo byonna obiggyeeyo tewali akubanja kirala. Dokita, ndaba obuntu buno obw'omuceere leero ogenda kukola otya? Buno oba buyita ani? Zino tuziyita cloves. Cloves zino Abawarabu bazikozesa nnyo era zava nnyo mu Arabic countries. Wano mu Africa zisibuka nnyo Zanzibar kizinga kiri ku Tanzania. Bazirima nnyo olwa health benefits zaazo era Abawarabu bazikozesanga nnyo mu kufumba omuceere n'ennyama. Olw'okuba nti bo obulamu bwa butambulira nnyo ku muceere n'ennyama. Zireeta akawoowo mu muceere zongera akawoowo mu nnyama. Cloves zino zikulya ku muti gulinganga omudalasini ekuba n'ebikoola bigazi. Kakati zino clove buds zinogebwa nga zikyali nto ne zaanikibwa zirina aroma scent era bw'oziwunyako akawoowo kalungi nnyo zirina nakyo flavor yaazo esikiriza. Tuziyita sezigiam aromaticum mu botanical name sezigiam aromaticum zina kye tuyita active ingredient gye tuyita eggnol zirimu ekirungo kya eggnol oyirono gw'olaba tumukamula okuva mu nsigo zino.
simanyo wa kamera naso zisiko ajja kujja oluvanyuma tuzifune aha kakati oil ono gwe tuita clove oil ayamba nnyo ku bantu abalina toothache oluva dekawo elinyo ne likuluma nze kenyini linuma nine elinyo eh nalimenya ndi mwesifiri kusomero nalindi asumbuso baninumira mwejinja but since then no kuva mwaka guno egwatani kawenya chaya ayocha oba amazi aganyogo genyo I get that ache. Kati ya kutuwa la kadagala kano, bomaro kuteka edagala liyo senyesa kaswachi. Odi ya drop wemo, edagala na uli tonyeza kudagala na uli tani kukusenya. Kayamba nyo kujao chetuita sensitivity. Kajao ti sensitivity. Ama nyo, aganye nye. Agasanyalala. Kayamba nyo nyo kujao chetuita toothache. Abalumizi wa amanyi, abantu wasinga baina toothache. Alumizi weri nyo, nilimuluma na ulirango. Obalumye kuchintu obujijine bujia. Boko sa clove oil, oba clove buds zino zigaya. Kati omundu abamu tebaso wafuna clove oil. Nebo boze kubivo, so kujano kegulida. Kubizi bubi amanyo vyo na. Atete kako mao, clove zino bozi teka maza gocha. No dile glass ngeno, no ziteka mu. No yola clove zinga kumi. No ziteka mu. No teka mu maza gocha. No irindake da chikangata nonywa breath ama unya akamwa tusanga abantu banyi abaine kizibu kyo kunya akamwa olino sanga nga ayogera akamwa ne kalekana olinga takubaka ama olinga ekito mukwano gwe na abantu baba akwanye buli lwaba kubaka ama byawukanira abanga salambwa mayi bagambe salambwa lyo kirikozesa okutenswera olusulubi likubo olusulu byenswera nezikungana Nzingira muri munda. Nzingira munda. Neligalawo. Neligalawo. Kakati twagalo. Atebwo omuntu twagalo galo. Twagalawo benga salambwa. Osokoze sa clove oil, osokoze sa clove buds no clove buds oba no kolam clove powder no janja bakubaziyamba oku neutralizing gas omukogo guli mu lubuto. Ziyamba oku stimulating digestive juice. Emmere eri mu lubuto nebanga ekubibwa ku speed ne fuluma. Ate ziyamba ko ne kukizibu kye tuita gastritis. Mubira mama zino clove ozituna nazo nga tutunze oilono twina cloves zino impacting mu mukebe twina ne oilono wano ku biva organic kumatabi gafegona so kujeno zefunira obano ordering gwali ebweru oba asobodo zifuna ku maduke ya malalano zikozesa maife twagala buli mututu fetumuyita je wano atasobode ya tutukirira ande chikuleta wano Nkakasa ajati zenguze ze clove buds zenyini. Aha. Banja galo kakasa. Watu zitegeda wajira. No kufuna kufunye clove oil mutufu. Amamba tabula buto. Amamba tabula biki. Kalimunga kabuto. Aha. Katiolia yunzo kulaba ngalinga buto. Na yata ugeno konba kuna gamba. Oh. Kano kanja ulo. Kitegeza. Wadete kugamba edagala no litegira. Aha. Chivacha makulu nyono jia kuchifo. Kakati abata wanyizwa abakyala abata wanyizwa menstrual cramps so odida no sumula ka clove oil kano nokateeka ku ngalo no bango simula muno mu kiwatu abalumizwe nyongo genza mu period zine ku mugongo okikola buli lunaku okumala nnaku 10 atenga bonyone clove bud zino obodira clove oil noto nyeza matondo mukaga mu glass ya maza agabuguma noteka mu drops mukaga nonywa ku macha nonywa na kaongezi okumala nnaku 15 tujja kudamu kusumbuyiwa menstrual cramps kozesa clove oil oba clove bud ne wild yam ne kama okujjanja ba periods beziba zikusumbuwa lwaki akikola yamba okubalansinga hormones Clove zino lwekirungo kya eggnose yamba okubalansinga estrogen ne progesterone. Ne ziba nga ziri stable. Ne kijjawo obulumi obuwofuna. Ate kyongera no, ziyamba n'okusimulatinga blood flow. Abamba funa omusaayi nga gulimu clots wagenda mu periods. Naba nga funa omusaayi nga gulimu clots ebitole. Bw'okozesa clove zino ziyamba okusimulatinga blood flow. Omusaayi ne guba nga gufuluma bulungi nga tegulimu bitole. Ndowooza teririiko myaka. Clove oil so omukoze kati mwana omuto so omukozesa omuntu omukulu so omukozesa okusinza ku mugaso gw'oba okola ki gw'ono nyamu ayamba nnyo ku muscle spasms abantu basinga batutumbiwe ebinywa okuleeguuka n'okuluma omuntu abeerawo ng'omukono gumuluma awulira ne bwakwataka afuna chronic fatigue na kanyama abakamenya ffe mu lusawo tukiyita muscle spasms Kakati omuntu alina ekizibu ekyo ekyebinywa okukuluma oba ekyokufuna nakanyama oba kye tuyita rheumatism
kozesa clove oil ono kumutonyeza obengo massaginga mpola mpola obengo massaginga alumizibwe nsingo so kumassaginga awonya amabwa boto ebobofunye bwa oba waliwo ekyo kusaze oba ine bwa lyagano kuona tonyeza clove oil kajja kuyamba osoka tonyeza mbizi go kujjanja ba fungal infections bobo ine kizigo kyo kyewesiga odia clove oil aha not no bobo kine kizigo kya gramu zingabi bibili oso kuteka mu half yako no bitabula mbulungi kubatawanyizibwa oluumu kubatawanyizibwa ebisente abatawanyizibwa olusolo kajja kuyamba ku treatinga obuzibu obwo buveewo Rovu nga za amani. Za mugaso nyo. No gamba ntibiko mao. Nefe tutunulira nti abantu abasinga bintu babira banga mu mbeera ya bulijjo. Ne hati nga bya mugaso okwawukana kyolaba. Kyovulaba wana abantu bagija ne batu exploitinga ke bintu eby'omugaso. No gamba bannange nze nali simanyi nti ekyo kya mugaso. Ogenda okujjukira nga kiweddewo. Ateka ku Rovu oyo. Otomanya nti zoba dolya mu mukyere. Kana akakuseera nnyo kano ne bakuguza mu katale kati nga gwe tomanyi mugaso gwe kirimu naye nga ffe ku Biva organic we tuyitira okulaba nti tukutegeeza ky'obadde tomanyi okitegeere ate osobola okuyambibwa era ffe tujjanjaba endwadde nnyingi wano ku Biva organic naye nga tukozesa bintu byaffe bya bulijjo omuntu n'ajja n'awona ekirwadde ky'abadde tasuubira nti kisobola okugenda n'olwokuba nti tukozesa ebintu biri nakyo tebireeta side effects bintu biri nakyo tebijja kuzaala ndwadde endala omuntu n'awona buwonyi ate n'ekirala ojja oli n'ekirwadde kimu ate eddagala ne likujjanjaba ebirala by'obadde tomanyi because kiri mu butonde kakati nkunyumiza kyo omusajja wali omusajja we bweyale bweyale kiri kusaidia masindi saidi bweyale kati ye yali alina ekizibu kya maanyi ga kisajja nga janga agula wekapu nabagamba package ya bucupa mu buna wasomesa ano weka pukolo ne tutula ni tugamba na ye dokita obada fife na tuetaga weka pukolo abavubuka na kuno mwega yalirira ne bali batekera bwerere mawulire lokuba nti bimukola tebiriyo niko mulimo bwe kubanga jokola guguse bulungi tewali muntu ajja kutandika kweti jula mbwa ate musajja tawera ate musajja kantu teka gira olwokuba nti tewetereza ekibaletera ebizibu ebyo wetereza musajja yenna ne bwoba okoze sente zenkana zitya tereza ekisenge obadde onatereza ebintu ebisigadde bikugondere Musajja ogenda n'osanga wakaba muwadde swani mugere gwa nvubu n'ogamba musajja kikinga bamuwa emmere nnyingi biki naye olwokuba nti emirimu gyakola gyetaaga okuba nti ayongerwamu olina okugamba nyongera ku mmere mwongere nyangu tebalibale jya kunyumiza omusajja ng'alina ekizibu n'agamba waayi wampaka wake up call kanyamba ku nsonga zange naye ate owaayi kakola ne ku infections nsiirwa mu mpataanya nga bwe nfuuyisa omusula era mpulira gunnumirira byonna sikyabifuna eddagala lino ery'obutonde tuteekamu ebirungo ebyenjawulo okulikola oyinza okweka nga tugambye wake up call naye ng'ate ayamba n'okutwitinga urinary tract system bw'oba oyinamu infections n'akuyamba because biri ebirwadde ebikuleetera obunafu byebicontributing embeera eyo okubeerawo kitegeeza okuwonya eyo embeera kalina okusooka gojja kuwonya embeera ate era kayamba ne ku prostate gland egenza egaziwa owa prostate gland yakozesa obucupa mukaaga kuba usanga amaanyi oli gakendeera prostate gland yagaziwa okufuuyisa kubi kozesa wake up call obucupa mukaaga wayagala okutereeza obutereeza amaanyi bucupa buna prostate oyo oyogedde ku prostate gland prostate kiringa ekifuuso nga senyiga buli woyingira mu toyi eziri public oba ogenze ku ddwaliro bakulaga akantu ka prostate prostate kijja kitya abasinga bakola awareness abamu batunda ddagala lyabwe mu ngeri ez'enjawulo naye abaami balina ekizibu abaami kasoweza emyaka ana okudda waggulu ebiseera ebisinga ennaku zino bafunye nnyo prostate gland enlargement prostate cancer infections balowooza nti abakyala bokka be balumizibwa infection kati ffe zitulumba ne zigenda ne zoonoona prostate n'ofuna kye tuyita prostitis ekyo kirwaza prostate infections ekirala masturbation abaami abasinga majority bw'osanga ku baami 10 abaami 88 baba bakozesaako masturbation nti buli masturbation bw'ogikozesa ennyo ogenda affectinga prostate muscles ne prostatic fluid zigenda zikendeera okozesa ennyo masturbation negaziwa kati n'osanga nti mu bavubuka abato
nabo prostate yegetani so gazwa nga atero litwakira bangamba mebakadde osanga mvuka myaka 2 mu 7 2 mu 8 ne prostate gland yegetani so kwenlarginga ekyo nacho wekiri kyekivira ke kyekivira ko gazwa kwa prostate obweyongera kati katuogere ku wake up call kuba abantu banyumirwa nyo wake up call wake up call ono nina mukozesa antia nga wadde otaddeko kwali omusawa jakula gidide nkozesa onyo busanikira buno bubiri kaliko siru osumula ko siru eno nga siru ekalubamu bomalo osumula ko siru eno ojjaka akasanikira kalowe kati enopimo busanikira bubiri buno nonyo akumakya bubiri akawungeze tubange oliose nobuze ne kibuze ekyo wali waje nabugula buna Nagamba why is the Nakausum Nakausum? You got back to what you are coming in the room. Why? But the Jagala could land the cow. Eh, come with that. Eh, on the eyes of Gamma. You come and I all want you to overdose it. Nagamba in the Tandy Kiddo, Nemugamba Ned Dakatio Daco, Kalatoka, your room, cause the Sangabo to Kugambi. Eh, movie to go abusing her. To work with your mutima. Ah, eh. Lokito okujjako nga wali ekisigadde yo olwo. Ebisigadde kubategeeza nti biva organic tuli wano ku lubagalo. Kano nga twale. Yakujja katwala naawe owete. Ate omusajja by the way, ekyo tekiswaza okutandika okozesa wake up call. Abobeera nabo be bajjo tuwulira. Waayo omusajja. Abantu bayinza okudda wano bagaba ku final channel. Nero ke yanywedde aka. Atabuse. Abadde yazala walanka luli nakubira essimu n'agamba yagala ndabe wanyede ka wake up oli otya. Dokita azi namba ze simu yazikuweereza oyaki. Kituufu. Tuli wano ku Lubaga Road ku Access Building opposite Hotel Sojovalo mu kibuga Kampala. Omunafu ali yonna gy'oli w'otusanga. Tubeerawo Monday paka olunaku lubeera lwa Sunday. Ate atulina n'amatabi amala mangi. Eyi tetuggalawo. Amatabi mangi okwetoola eggwanga. Ate mbalala banafu abali mu Western tuli mbalala ku Bam Complex. Buli Monday esembayo omwezi mbeera mbalala. Buli Monday esembayo omwezi. E Masaka tuli ku Elgin Street ku Buddu Plaza. Monday esoka mwezi mbeerayo n'omusomo omu n'obujjanjabi ku branch yaffe mbalala. Gwayagadde okumanya ebisingawo osobola okuyita ku namba zaffe ez'essimu ku 0752 60 24 27 zirine ku WhatsApp naye uziteekako era nziteekako bagenda kuba bazira nemenyera bwereza enkola show weziteeza aba sponsor bokka ababeerako ku olwo olunaku mubeera ng'osobola naye era neshow ze endala zetukola oziraba banga ziyitako njagala kubuuza waliwo era nga wagambye mu America eyo batulaba waliwo yankubira esima woobereddeko ebweru oza tebamanya ng'akoze oda y'ebintu bye naye ng'agamba ebintu nga tebituuka kati njagala otangaze waddamu n'omukondakti nga n'omugambo wa ebintu wabifuna era kasate yaddamu kunkira namanyirawo kuba namugamba dokita yabadde atambulinaye yampereza n'emmeseji wano nga no nembera yagende eterera sijja muogera linya kubanna mugamba dokita abadde atambula kapati bananga ba ordering ebintu ebweru abambalooza nti ebintu biba bigenda Masaka bulwo ordering ebintu ebweru kisoka bintu biba bigenda mu America ebintu biba bigenda Bungereza ebintu byo bigenda nga tebigenda mu middle mu Arabic countries bweba bigenda Europe nga bigenda US bigenda Australia tulina soko funira ke baluwa ya government bwe tumala kufuna ebbaluwa ya government tubitwala mu courier company gendo bitwala oba EMS oba DHL oba DAX ne batubuulira nti 7 working days bwe bagamba 7 working days tolowooza nti bagambye ennaku musanvu wabula ennaku musanvu ez'okukola Monday to Friday kati era omwami yebo yalaba ennaku musanvu nga ziweddeko n'akuba n'agamba ebintu byanga sebinatuuka ate ku lunaku olw'omwenda bwe byamutuuka konaga mukama wange ensonyiwa ebintu nabifunye bulungi badde njagala nyotangaze nti obudde bumala ki kuba oli ayiza oluba alina ekizibu kye mu butuufu ng'agamba wiiki ejja neetaaga okuba anticipated so order kati wabeerawo ekizibu olina agamba n'akubira omuntu waali Texas yaali Florida n'amu
mugamba linyo ove Texas onje Florida mutuberewe na kubiri tuwesa nyuse agendo kutuka ngenda gati linatuka kakati echo mwino kubera abagumi ikiriza package ne maloku kutuka nolio koito omuntu Kwa ya wake up call nindwa denda la tujanja ba fibroids abakyala baina uterine fibroids abantu baina high blood pressure abaina diabetes abaina peptic ulcers tubal blockage abaina other complications endala zona osoo tukontaktinga kitukola ko tukubulya kitakola kera ntukwa advice ndio olina ojibulira doctor definitely da kubulira kino kisoboka kisoboka obate kisoboka obakino te kisoboka yes kuda final channel ko badolo nakulala twade ne Dr. Senjobe ngatumubuza ku bintu ebyo namwe bye mubuza obe bizibu ebili eyo mu society ku bantu patu bimanyi kati yeranga ono omusawo amanya nti wiki eno mfunye abantu ba complaininze nnyo ku kino so abajja ku advise nga ko mpozi nabali mbitundu bya Dar es Salaam nga batulaba nga bali Dar es Salaam tuine tabi e Dar es Salaam Temeke tuine tabi boboli no mulade wo ayo lino muntu wali Dar es Salaam tekimweta agisa kujja Kampala so kujja ku branch ya Biva organic Dar es Salaam tuli Dar es Salaam Temeke ilo so tu contactinga ne tuku directinga ku branch ya Dar es Salaam ndo so kufuna obuyambi obogenda ku website ya fenomenye ebisingawo biva www.bivaorganic.online okay this is the final channel be in the know we out